Kabuze kataba sikile wa polisi katoba guwe chigwe bakoze ekikwekweto mu bakwatidde bamalaya abasangiddwa nga bazina ekimansulo nga bali bote. Ekikwekweto kino kiyindidde mu bitundu by'emakindi eby'enjawulo nga bamalaya basangiddwa ne bakasitoma baabwe nga n'ebiri ku nsi tebakyabitegeera. Hello, one is a food to be one is a what? There is one who had any beads here. There is one who had beads. She's the other side. Where is this man who wanted to beat me? Where is this man who was the. Who are you? My match at you. What? What? Nayo ndo kumandi baje mu kwati lo bulungi this one baba cho baba zina baba very naked man baba kinira basaje they have to strip themselves abashinga ku malaya n'abazinyi b'ekimansulo emyaka gye abagibadde mimpiko babadde bavumu eranga balabise nti omulimu gwabwe tebagutiririra wabula basobeddwa nga poliisi bakwata abashinga ku bano bakabye nga bagamba nti nakuyanse yebasindika mu mulimu guno. You look this way, Tumbavu. And she was the one on stage. Poliisi egeze maso n'ekikwekweto mwekwatidde abagambibwa okuba ababi 15. Abakwate basangiddwa n'ebintu ebikosebwa mu kunyaga okuli ebyuma n'omugwa gwe boogeddeko nti bakozesa mu kutta abavuzi ba boda boda ne batwalako pikipiki zaabwe. Mu byala mubaddemu emiggo amajambiya nga bwe yanempinguza poliisi. Poliisi era esudde kitimba mwekwatidde baddereeva abavuga nga batamiidde ku 6:00 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Balagiddwa okufuuwa mukuuma akapima omwenge wabula ng'ekitabudde abasirikale kwe kulagira omu ku baddereeva basituka okuva ku siteringi naye nga tebakyasobola olw'omwenge omungi gwe babadde banywedde. You don't drive. And I took 2 beers. I normally go up there, but I come on foot. I'm good. Abamu kubakwatiddwa balabisenga batidde nnyo n'okutuuka okufuuyisa mu mpale. Ekikwekweto kikeesezza obudde era baddereeva abasobi mu 2 be bakwatiddwa. Bagenda mbaso tukyanoonyeyo n'abalala kubanga eno ssaawa mbi buli omu avuga ku ssaawa zino aba atamidde abasinga. Twaha Mukyebe yakusakidde gule ino Crop Kede TV.